Nga bateekamu Abaganda endowooza egamba nti tebasobola kwerwanirira mu magye, mu byobufuzi, nga babateekamu okweyawulayawulamu. Kambategeeze bannange, ekyo kinafiisizza nnyo Obuganda, okubanga bakimanyi bulungi nti senga tuba bumu Abaganda ffenna, Obuganda bufuna amaanyi gaayo n'emirembe gye baagala, ne tuba nga tuyinza okubeera nga tugyeddiza, nga tewali ayinza kutweŋŋanga. Baganda bange, tusooke tube bumu, tusake amaanyi gaffe, olwo tujja kufuna emikwano. Otandike okulowooleza, otandike okulowooza ku b'emikwano abalala, olowooze ku mikwano gya Buganda. Naye bw'onooba oli yebeyebe, abantu abo endowooza eyo tukyagirwanyisa. Buli atubuulira emikwano gya Buganda, naye nga gyo giriwo kusaanyaawo Buganda. Baganda bange, tunaza tutya ekitiibwa kya Buganda? Tulina okuzza ekitiibwa ky'amagye ga Buganda ne tugazzaawo nga bwe gaaliwo. Njagala Omuganda yenna akimanye nti gwe gy'oyita mikwano gyo, eba emikwano gya Buganda giriwo okulemesa Buganda butafuna maanyi g'amagye oba maanyi gaayo. Abooluganda, lwaki olumirirwa abatakulumirirwa? Abaganda, kyensaba ekyo, tumindinge our business ng'Abaganda. Bwe tunaafuna amaanyi, abantu abalala bajja kujja. Yenjogera y'abajjajjaffe gye tugendako, era nagambye nti tujja kubeera nti tugeraageranya mu kigambo kiri nga tukizza ku mulembe gyaffe gino gye tuliko. Mwana waani ayingira amagye okusaanyaawo obutaka bwe, okusaanyaawo Obuganda? Mwana waani ayingira ebyobufuzi okutunda Obuganda? Mwana waani eyeekobaana eyeekobaana okwegatta ne bannamawanga okulwanyisa Obuganda busaanewo? Mwana waani asazeewo emirandira emito, abaana baffe n'abazzukulu, tubaleke ettayo nga tebalina nsi? Mwana waani alayirira okumalawo Obuganda nga ttabaganda banne, ng'aweereza bannamawanga? Abaganda tulina okwebuuza, amaanyi gaffe galagawa? Byebigambo bino byonna engeri gy'olina okubikyusaamu n'obizza mu njogera y'abajjajjaffe. Kyetubagamba enkya n'eggulo, tunonye history waffe, amaanyi gaffe galagawa Abaganda? Gweoyagala atakwagala, olumirirwa atakulumirirwa, wabula n'omwekusulirako ng'omuyita. Gwe sooka weefeeko gwe mwennyini. Twasattukasattuka dda, tuzza ebintu byetwogera ne mu puroguramu endala ne tutomeregana, naye nga gwe tuleeta endowooza y'okugatta abaana, otuleetera ndowooza ya mikwano gya Buganda. Abantu bannange, baganda bange, tulowooze ebintu. Abantu abajja ku leediyo y'Abaganda okuba nga tukubaganya ebirowoozo n'okuteesa, ffe tuli ku mulamwa ogw'okulaba nti amaanyi ga Buganda gakomawo. Amaanyi ga Buganda galagawa? Amaanyi ga Buganda tugazaawo tutya? Amaanyi gaffe og'obwajjajjaffe galiriddawa? Amaanyi g'okwesalirawo tugaagala. Amaanyi g'okwetaaya mu nsi yaffe Buganda twagala tubeere nago. Amaanyi g'obwegerero eri Abaganda, ng'asobola okugenda owantu n'asaba omulimu ng'ayogera mu lulimi lwe ng'ali mu nsi ye, tugaagala. Amaanyi Ag'okwetaasa tugaagala bannange, tube n'amaanyi ag'okwetaasa nga tumanyi ti amagye ga Buganda gayimiridde wali weegali, tulina obwogerero. Amaanyi ag'enfuga yaffe ey'Abaganda tugaagala, amaanyi ag'abaana baffe okweyagalira mu nsi yaabwe. Ffe tulina okutandika ne tubeera nga tubaga ekintu kino, abalala bwe banaakiraba nga ddala omulama gwe tuliko gwa mirembe, twagala mirembe, naye okwagala emirembe gino tuginoonyeza tutya? Tulina okusooka okunoonya amaanyi gaffe ne tuba nago ng'Abaganda. Tulina okuzza ekitiibwa ky'amagye ga Buganda, ekitiibwa kya Buganda n'obwakabaka bwa Buganda kiryoke kikomewo. Naye buli we tukubaganya ebirowoozo n'otufuga ng'otuzza eri, naffe tussa ku mukka, naye nga ffe kye tulwanirira wano bw'obanga tuteesa, tulwanirira okubeera nti Buganda eba n'amagye. Ebintu byaffe byonna bijja kudda, ettaka lyaffe lijja kudda, amateeka gonna tujja kugasazaamu gonna ge bateeka ku bakabaka baffe. Naye tojja kuba na mukwano ng'akujuliza constitution eya 95 simanyi 2000 what. Mwana waani ayingira amagye okulwanirira n'abakyala wa Bungereza? Mwana waani ayingira amagye okulwanirira bannamawanga abalala? Mwana waani alina endowooza, ayingira mu ndowooza y'abannamawanga abalala n'abalumirirwa nga ye tanneerumirirwa? Kintu ekyo kikaabya amaziga, kiruma. Sooka otunuulire mu maka go, sooka ologire olabe nti yes, tuteredde, tulina amaanyi ga Buganda, nti bannange twalina emikwano gyaffe jangu. Be bano Abangereza gy'emirimu gye baakola, bo ne basaka amaanyi gaabwe, kati balina amaanyi. Naye mu bujja gye tugenda nga twogera ebintu bino, tugenda kutuuka ku nsonga gye mugenda okutegeera. Mwana waani ayingira amagye okulayirira n'abakyala wa Bungereza? Okulayirira n'abakyala wa Bungereza, ekirayiro kino kyabagibwa mu 1868 nga kigamba bwe kiti: wulira, ssaawo erinnya lyo, nze ngenda kuteekawo erinnya lyange. Ekirayiro kino kyali bwe kiti: tujja kutuuka ne ku bajjajjaffe tulabe ddala amagezi ki bajjajjaffe ge baalina ne bakabaka baffe, tukompeyalinge n'omulembe guno gwe tulimu. Ekirayiro kino kigamba bwe kiti: nkugambye nti gwe ekirayiro kino weeteekewo nga ggwe, kati nze ngenda kweteekawo nga nze. Nze Haruna Mutabaazi ndayira nti nja kubeera mwesigwa era nga nnina obuwagizi obw'amazima eri n'abakyala. Nkiddamu, nze Haruna Mutabaazi ndayira nti nja kubeera mwesigwa era nga nnina obuwagizi obw'amazima eri n'abakyala. Amazima, amazima tugajja ganoonya mu Baganda. N'abali musikira n'abali muddira mu bigere, nga amateeka bwe galagira. N'olwekyo nsaba Mukama Katonda annyambe. Otaddemu ne Mukama Katonda, bamaze okulayiza ne Katonda omulayidde, yakugambye nti olina okuba omwesigwa ow'amazima eri n'abakyala n'abali musikira ne bamuddira mu bigere nga amateeka bwe galagira. N'olwekyo nsaba Katonda annyambe. Bajjajjaffe ne bakomba ku paasi, nannange tukyagenda mu maaso. Omulamwa guno Mulamwa mukulu nnyo eri abantu abalumirirwa Obuganda. Mulamwa mukulu nnyo eri abantu abalowooza ku Buganda. Obuganda obusaanawo, abaana baffe tunaabalekawa? Nga tulayirira Abanyarwanda, tulayirira buli munnamawanga, tulayirira ab'emikwano, tubeekusutirako nga twagala tugule obuganzi gye bali. Nedda, ffe tetujja kukikola, tugenda kulayira nga bajjajjaffe. Mu 1894, wulira bannange endagaano ze batuteekangamu, ze batusonsekamu, wabula babalayiza. Mu 1900, mu 1800, munsonyiweko, mu 1894.